Poliisi ezekola ebikwekweto ssaako okunoonyereza ku ttemu erisusse mu bitundu by'e Busoga nga kyatuusa ne ssaabapoliisi Jeno Kale Kayihura okusimba n'amakanda. Kayihura olwaleero ategeezezza nga bwe waliwo abantu abalala babiri abakwatiddwa n'emmundu ssatu. Natuyamba, yatuyambye kutuwa information, yatutuusiza kufuna emmundu essatu. Atutegeezezza nti abakwati babakulembeddemu okubatwala ku ssomero erimu mu disitulikiti y'e Bugiri gye babadde bakwese emmundu. Twazikwatidde mu ssomero ne Luwere. Kitegeerekese nti emmundu bbiri ku zizuuliddwa z'ezabbibwa okuva ku baserikale ba poliisi ababiri abattibwa, so nga n'endala kiteeberezebwa nti ye yebadde gyekozesebwa okutta abantu. Emu yakozesebwa okutemula Sheikh Daktu, Lucy's chairman, n'abapoliisi. Poliisi egamba nti n'omukulu w'essomero wasangiddwa emmundu naye akwatiddwa. Kati wetutuuse walungi nnyo. Ati njagala bagumye gwanga nti tujja kufuna abatemu bano bonna. Ati bangi betukutte. Abaana abamu abasangiddwa mu bisulo poliisi egamba nti tebamanyi bulungi bazadde baabwe yadde okumanya wa gye bava. Toyidi gye wava? Baba wo ni nani? Ate maama wo? Yeena tomuyidi? Nani yo idi? Assalamu alaikum. Jeno Kayihura era agamba nti abatemu olumu bakozesa abavuzi ba boda boda era nga yogeddeko nabo n'abasaba okubuuliranga poliisi omuntu yenna gwe baba beekengedde.